Kyensobola okugamba nti uliriza nnyo emboozi eno, kwata akatebe awulirize. Bw'obadde olina byokola kyensobola okugamba nti sooka obiwummuze. W'onoolabira interview eno sooka owuliriza obufere, oba oli awo oleme kugwa mu bufere buno nga ffe bwe twabadde tuguddemu. Kampani eno eya Kimbowa Updates yagudde mu bufere bwe buti, naye olw'okuba twali twawulirako obufere obufaanaganako bwe buti ne tusobola twakigenze mu butereevu tulabe gye kiggwera ekintu kino, era tugenda kubalaga process twayitamu okulabika nti tukituusa wano tukituusizza. Abafere bakuba amasimu, akwata enamba y'essimu n'akubira ng'akumanya ennyo, n'akugamba amannya ge, n'akubuulira kyagala omuyambe. Kati bano abasinga bali mu kuferera mu bitundu by'e Busoga, bafera mu bitundu by'e Busoga, era tugenda kubakubira ogenda kuwulira. Nze bwe yankubira yaŋŋamba bulanga simanyi biki, naye ne mugamba ndi bize kuba nali sirina kamera zirikodinga budde obwo. Ne mugamba sooka olindemuko ojja kukubira onnyonnyole bulungi. Kati ne nfuna obudde ne ntuula ku kamera bulungi nnyo ya kampani yonna eya Kimbowa Updates, ne tutuula tuwulirize obufere buno ate tubugoberere paka gye kiggwera, tulabe tuyinza okuba nga tuyamba abantu baffe n'olema kugwa mu buzibu obufaanaganako bwe buti. Subscribinga kinsobola okusaba nti subscribing esimu ezimu akagamba subscribe ka black, ezimu kali mu white. Bw'oba olaba video eno akagamba ko weekali wetegereze ku simu yo, akagambo subscribe weekali awo kakwatemu ka subscribingako. Awali akadde kinsobola okusaba nti bukwatawo nawo ojje mu personalize otekemu all, kubanga bino bituleeta oba ojja kusobola okuba nga otegeera biki ate bigenda maaso mu ggwanga. Subscribinga, likinga, sharinga. Bw'omaze olaba interview bweti sizino oyinza okubaako gw'ogiweereza naye alabeko. Just share oba ne comment sobola okulabika nga tugoba obufere mu ggwanga. Sooka ompe essimu eyo. Njagala tukubire omufere ono tuwulire engeri gy'ayogeramu. Nkubire ennamba eyo esembyayo 48. Okay. So pausing him. Pause. Just pause. Okay, ano tebakwata katuddemu oko gumu. Katuddemu oko gumu tulabe. Hello. Wanje. Gyebaleko sebo. Wanje. Nti gyebaleko sebo. Ayo sona gali. Ono Martin Kimbowa. Eso. Wankubirako juza oba ku Saturday naye nali bize nnyo ne sikuwa nnyo budde. Abafere ndowooza bawulira. Kati essimu ategedde nti nkoze eki? Yenze n'agijjako. The number you have dialed is busy. Please try again. Antadde mu blacklist. Hello. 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 Wanje. Ogamba otya munange? Akululi nali bize nnyo wankubira nga ate nga sisobola kuyamba mu budde obwo. Nalina bye nalimu nga byetaagisa time. Yes, kakati kati tutandikidde wa? Abantu bonna kumbula no gamba okyobajja na kuweera otinga nkulinda.
Kozi wali ongambye nti nno wali ompa endagiro naye nga si bayitawo Bulanga. Bulanga district ki? District ya Luuka. District ya Luuka. Kati ye mukadde ali atya? Njaja gyali. Gwe omuliko weka? Ye. Nali ndowooza nti oba gwe osobola okujja e Kampala ne nkuweereza oba transport n'ojje ne tulaba. Nako kiba kyetagisa olwo nje munyenga olaba waka nejja wange nakulabako. Ne nsooka nzija ewaka. Naye bintu bituufu, saagala nzije ate ntuuke awo ate ng'oŋŋamba ate ssente si zange. Njagala nga ssente zizo. Zange anko. Wangamba wazifuna otya? Wanje? Wangamba wazijja wa? Gambe nti bazadde bange bubiri tebaafa. Kati ssente zo n'ozifuna otya nga bazadde bafudde? Wanje? Ssente zo n'ozifuna otya nga bazadde bafudde? Anti baali bampa obuyambi. Bazadde bo bennyini Okay. Kati zo ssente zo ssente wazijja wa? Nkuwulira anti olwakuba okutukakutuka zo ssente wazijja wa? Taata wange yali avuga bazungu. Yakomawo n'essente ezo. Taata we? Nasanga mu keesi ya taata wange. Kitegeeza taata wo oludde omaze nazo bbanga ki? Mwezi nga okuziraba wakaitawo myezi nga 9. Omaze nazo emyezi 9 bukyanga oziraba? Naye ziriko 2017 omwaka. Naye okuva egyo nagyo n'emyezi 9 abadde nga tofunanga amagezi gazivunjisa. Anti waliwo omukyalo ono yajja kugala kugamba Ajati yagge. Ajati gwe wali ofunye akuvunjisirize? Omukyalo oyo Ajati yatwalako bando yaffe n'atusingirako emitwalo 5 agamba abasigadde basibutetegeera. Nga yabamanyiira. Mwamuyita najja n'atwala bando namba erimu ssente mmeka? Eyinza bba mugambe. Yatugamba mulimu milioni 807. Kati yazibba Ababbi ekitegeeza yatwala teyabaweereza wadde 10. Yatusingirako emitwalo 5 n'atugulirako n'obuwunga. Teyakoma nawo. Wayitawo ennaku 3 n'ajja n'abasajja nga bawanvu nga bayambadde engatto empanvu. Basikasika ebintu mu nnyumba bonna n'abuuza jjajja sente azitudde ajja n'amugamba nga yasula mu ttooyi. Yali ekitegeeza akomyewo n'endala kuzibba Ababbi kuzitwazisa maanyi. Yali alikenda muntu yewaka n'ebiwandiiko ebimwogerako byonna n'agenda nabyo. Bwe mwali mumuwaka banda eyo mwamugamba abawe endagamuntu? Ye yagamba mbonze okunensiga kamba endagamuntu yange. Biwandiiko ebinkwatako. Abantu nga babi ate n'atabayamba teyalaba na mbeera ya jjajja mwe yali. Teyalaba na mbeera ya mukadde mwe yali ye n'ayagala atabbe Ababbi. Anyway, kati nze onjagaza ki kyennyini ekituufu? Anti gwe kyenjagala ojje otuuke waka olabe wakawembera nejjajja nga akulabeko nze ngenge nga nawe tukyuse. Tukyuse. Nze ompaako mmeka kuba mba ngenda kuteekamu amafuta gange okuvuga okuva e Kampala paka eyo ngambi bayiteyo Luwuuka oba ogenda kumpaako mmeka? Anti gwe anko ojo tukyusa. Bwe tuba tukyusa? Nkuwulira ogambye bwe tuba tukyusa? Era bwe tuba tukyusa tubalanze naawe. N'ofunako nange ne nfunako. Kati olinawo ziri bando mmeka? Bando 8. Bando 8. Obwata
5 zino zabira ziri bando obwa dola 5 ziri bando 2 oza 5 ziri bando 8 zabira ziri bando 2 buli mu bando mpafula buli bando erimu obupapula 10 kati obwa dola 2 buli mu ogambi bulimu bumeka bulimu ziri bando 2 then obwa 5 ziri bando 8 buli bando mpafula 10 all together ina bando 10 awamu wonna ziri bando 10 tewali naye muntu akimanyiiko mulala teri amanyi muzikumu batugamba mu sente zo oyo omukyala tugamba mu ezo sente zitisa hajati kati muzitereka hajati bwe yajja teyaziraba zaali muzitaddewa jajja amugamba ngasula mu ntooyi teyakebera nnyumba kugiya kuyazayaza waawo olina we ziri okay avuddeko avuddeko katuddemu tumukubire simanyi oba atubuuse nti tuli bagezi oba On another line, please wait. alaga nti ali ku another line. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. alaga nti ali ku The another Airtel line. customer you're alaga kati simanyi obanga atutegedde ndowooza muwulidde obufere kati muwulidde abafere b'abasajja bano bwe basooka okunkubira yaŋŋamba nti ali Bulanga mu Kiriiganga kati aŋŋambye Bulanga kiri Luwuuka ekituufu kye Kibulanga kiri luddawa tujja kutuukayo kati aŋŋambye nti alina bando wulira sente ze boogeramu nti obwa bando obwa 2 obwa dola 2 alina bando 2 buli bando erina obupapula 10 ezo sente ziba mpitirivu then nagamba nti n'ez'obukadde 10 n'ez'obwa 5 buli bubando 8 buli kabando kalimu obupapula 10 so owuli obufere bw'abantu bano abafere b'e Busoga katuddemu tumukubire tulabe obanga akyaliko obanga avuddeko naye nga obufere buno babukolera mu bitundu bya Busoga region bakolera mu districts okuli Iganga okuli Mayuge okuli Kamuli ne Jinja. busy. Please try again later. Akyali ku another line. Okay. Kale, kati tugenda kubawa version endala nga tugenzeeyo. Kati kandaga obuvunaanyizibwa mujja kunze mukubire. Hello. Wanji? Abadde ajjanjaba jjajja musawo abadde ankubidde nga mbuuza ali mu mbeera ki? Omusawo. Ekitegeeza jjajja mumujanjabira waka? Ajja n'amujjanjabirako ewaka. Ajja n'amujjanjabirako ewaka. Kati gwe omuliko wekka wekka? Nzeeyo. Kozi gwe bakuyita ani? Azizi. Adieri? Azizi. Azizi. Kale kati nzijayo ddi? Agwe anko bw'ongamba. Sobola okujjayo enkya? Kale anko nkubirako ng'osimbula. Okay kale. Nja kukubirako nkubuulire we nnaaba ntambudde we nnaaba ntuuse. Kale anko. Kale. Naye sente zibeerewo tewabaawo gwoziwa omulala yenna. Anko. Kale. So bwe bati abafere bafera kati enkola yaabwe bw'omala okuwulira bino byonna nga akugambye nti alina ssente empitirivu genda azikuwe mugende muzivungise nga naawe okwata engalabiyo ng'ogenda bw'otuukayo nga bakusomera bamala okusomera bakusomera mu ddiiru nga bazikugamba nti genda ddayo kati oleete ezizo bw'oleeta ezizo nga bakubba kati ekitundu ekyokubiri tugenda kulaga oba tugenda kulaga paati ey'okubiri mweno yennyini interview nga tugenzeeyo era engeri gye baatukwasaganyaamu biki bye baatugamba biki bye twasangawo
sigala ng'okyali ku mukutu tovaako subscribinga likinga sharinga baako kati mwebale nnyo abakyagoberera ekitundu kiri ekisoose tubalaze engeri gye baakubamu essimu kuba baatandika bano abasajja bankubira essimu nga bagamba nti yasooka okungula actually leero ngezaako okuba essimu eri endala nga teriiko nenkuba endala kati gwe nkubidde ye mwana gwe yampa kubanga mu kusooka omusajja yankubira yaŋŋamba nti nze ndi Fort Portal naye waliwo omwana ali Bulanga alina ssente empitirivu alagenda ozimuyambeko zikyusa kankusomere enamba y'essimu ye nansomera enamba y'essimu so nemba n'ennamba 2 mwemba n'ennamba 2 naye saayina recording we nali saayina kamera yange kampani yonna tetwali wamu so ne mugamba okay kale nja kubira naye nga nninda male okusooka okufuna kamera mbateeke ku kamera byonna bitugenda okubanga twogera nabo ku ssimu nga ndi ku recording ye recording gye mulabi esoose nti namukubira essimu n'atandika story yonna n'agiddamu jjajja wange mulwadde simanyi bazadde bange ate nno n'ekirala kati kyembalina eddo bagamba nti story z'abaana abantu zikyuka nze bwe nali njogera naye mu kusooka yaŋŋamba nti omwana alina ssente yali akola mu washing bay ng'ayoza mmotoka munayoza mmotoka y'omuzungu ng'erimu ssente simanyi omuzungu n'asooka agendako yawugeko ku mazzi omuzungu amazzi ne gamutwala bwe mmotoka ng'esigadde awo erimu ssente n'azitwala naye tamanyi zikyusa ayagala zikyusa kati ate ogwalizeeko namukubidde nga maze okufuna kamera aŋŋambye nti bazadde be baafa naye kyo kyabazadde be okufa wala abantu bangi badde nga bajja bakibafeera bangi badde nga bajja bakibafeera era badde nga bajja batubuulira abantu bakozesa kigambo kye bazadde bange bonna baafa kakati we baafa ne bandekera ssente kati nga wali bwe yatugambye mu recording eri agambye nti bazadde be taata we mbu yali avuga abazungu n'afa bwe yafa n'amulekera ssente ezo taata we yazireeta okuva mu bazungu gye yali akola ki gye yali akolera kati ndowooza olaba balina emboozi ezitakwatagana naye nga be bantu be bamu baferera mu districts okuli Mayuge, Jinja, Kamuli, Iganga ne Ruwuuka zezo district bakola emirimu gyabwe ate bali connected ku police bali connected ku magye bali connected ku bitongole ebiyikesi ebyomunda biseemwayi n'ebirala byonna bali connected be bantu abo kati tukeera mmale okwogera naye nze olwadde maze otegera nti bafere n'ekya hajati yakiteekamu kate wano aŋŋambye hajati yakola ki twalina omuntu gwe twafuna n'atumuwaako ssente bwe tumuwaako ssente agende azivungise yatugamba nti abasoga muli basiru mumpa mutya ssente n'atugulirako kawunga namukene ssente teyadda bw'ate bw'ayogedde wano ate mu bululi teyabiŋŋamba kati twakedde nga tugendayo bwe tugenda kuba yali agala bwe manva e Kampala mukubira essimu basobole okweteekateeka obulungi nga bwe bali ababbi babeere mu ka area naye nze mukubira nagenda n'ono mukubira tutuuse mu Mayuge nga mugamba ndi Mayuge tuze lwaki tewatukubidde biki bisi bwe yatugamba lwaki tewatukubidde lwaki tewakoze ki anyway naga kale kati kambafunire boda ebaleeta eno kubanga eno temujja kola ki kutegeerayo naye ffe twali tugenze tuli ku piki yaffe teyamanya ntambula gye twatukozesezza ne tumugamba nti omanyi ffe tulina entambula yaffe wabula tulagirire bulagirize n'alema n'ayagala otusindikira ki wa boda kumbe boda zibirawo ku stage ya Mayuge awo nabo bali nabo bonna babbi boda ezo empyapyapya ezo nabo kikosi kye kimusajja nga atukulembera nzijukira yatugamba boda kajjaawo muli side wano tumulagira we twali tuyimiri parkings wa boda n'akola ki najja ye mwene then n'atukulembera n'atutwala naye ffe twali smart era njagala mwena abafere abafere bw'oba abantu mwena babulijjo mubeere bagezigezi sooka teri muntu akugamba nti jangu mu Uganda nga bwenjimanyi agambye nti nina obwa $2 bandozi 2 buli banda erimu opapula 10 nti na obwa $5 njina bando 2 buli bando erimu opapula 10 bw'ogatta sente ziba nnyingi nnyo gibeera mitwalo almost nga 2 kuba tugamba esooka natugagiri mitwalo simanyi 3 naye sente ziba nnyingi mu Uganda muno ani azikuwa
ddala kati nga wali waŋŋambidde we yaŋŋambye wawadde interview we yaŋŋamba nti nno sente ezo maze nazo okumala emyezi nga 9 ddala mu buno omwavu obuli mu Uganda olaba obeera beezinamutwalo ogwo mu nsawo naye n'ogulwanyisawo wenyini gugwawo gwotereke sente enzungu okuva mu emyezi 9 nga ziri mu nnyumba wazikweka omwo kale ffe nga tutuuka tumaze otegeera boda yatukulembera nga tutuusa kayumba twakasangawo katawuni abamanyi mayuga eyo munda eyo katawuni kalimu n'amasanyalaze ne tukayitamu dde naawe wale twatuuka kayumba kali awo kali mu bikajjo kayumba kasubisubi sisubira nti wabeerawo n'abantu ndowooza bakazimbawo kufereramu bantu baabwe kati owaboda nga ndowooza owaboda yatugamba nti weewano ye naawetana tetwategeera nangulaki naye naddayo ffe twali connected twali tumaze obitegeera twababuzaabuza era ze zino enkola namwe mwagalo zigwamu twalina ensawo 2 nze nalina ensawo gye nali mpeese nono yalina ensawo gye yali aweese kati ensawo ono gye yali aweese mwalimu ebintu bye tukozesa ku recordinga eyange gye nali mpeese mwalimu sente naye sente tezaali za ddala ffe twafuna just twafuna amawulire ntugazimbya bwe gati nga sente tulabe abantu bano bo kibeetegese nakyo kati bwe tutuuka twali connected nze noono nga twogerezeganya ye ng'alinga wa boda wange naye nga tuli mu mission yemu ng'ategedde so n'apakinga somewhere nze ne ntuuka kati twalina rapero nga tulina talkbacks ng'awuliriza bye twogera kati ye yalina element nga bu talkbacks buli matu ng'ayogerezeganya nange nze nga nkambadde mu kutu kuno nga kayitamu paka n'eno mu mugongo nga nkambadde buno obuntu bwe tukozesa tulina system nene ekwasaganya sound nga nkambadde kwegamba nga nze ayogera nange naye nga bano tebawulidde byaŋŋambye ng'atunudde gye tuva so ntuuka omuvubuka ŋŋamba mubugamba jjajja aliwa kuba mwaŋŋamba nti balina omukadde gwe bajjanjaba amangu ago akyusa nti jjajja taliwa mututemu ki mu ddwaliro nga sisobodde nakumulako omutwala ayoko mu ddwaliro gyakola ki gyali ate tebaagalayo bantu bangi biki naye kati zo sente ozireese awo mu kusooka teyaŋŋamba sente yaŋŋamba wale kujja biki akati sente zino njagala nkubuulire nzirina twazifuna nze nazijja ku muzungu taata wange yazireeta yali akola mu bazungu biki n'azindaga bwazindaga nze olwo nali maze otegeera nti bafere yandagako kungulu kuno gwaziraba yatulagako kungulu kuno munda teyatulaga katugamba sente za ddala wabula abantu tubatya okujjako nga tumaze okukakasa nti nno temuli baki babbi kaŋŋamuganzi kakasizaawa nga tulese kyuma kikebera ne muga kati gwani gwomanya atama n'ebyuma ebikebera ssente so nga tukwatirako akapapula ka $5 nga akatuwa kamu nti katuyambeko mu mafuta ge tukozeseza na biki akapapula ka $1 ko kaali katuufu ne tugenda tukavungisa zaali mitwalo zaali nga 2 mu atwamu 2 meka 2 mukaga nweka bwe zaali awo ezito kati ffe tumaze otutegeera naye bo tebaategeera mbu tuli baki nti tuli bagezi era teyabuuka nti tumubuuse nti ffe tumubuuse nga tugamba kale kati tukwatagane enkyanga mugamba kale sente zirabi kati olwansomeramu aŋŋamba ekyatututte ekyantwala yali ayagala kubayamba bavunjisiriza kati ate akyusa omuzannyo nti kakati ffe nze sikwesiga wabula nze mpaamu sente nkuweemu nange bando tumugamba bando ogenda ojagala sente meka nti $5 million bande erimu sente meka ye naŋŋamba mbu mulimu miliyoni nga 12 ate ng'alimba tabimanyi na byayogera kubanga bw'ogamba bando erimu opupapula bwa sente obupapula 100 bande ya $5 nga buli $1 erimu erika nga ya $5 otayimuzinga n'omuwendo gwa dola sente ziba nyingi so tetwabakalubiriza nga twagala okulaba ekinyusi kino eky'abantu bano tumugamba jjajja kati enkya n'abeerawo nti yajabeerawo nga tuweta piki yaffe nga tukola ki nga tukomawo bwe tukomawo tetwagenda tetwadda Kampala twajja nga tusulawa
tetwasula mayuge twagenda nga tusula ejjinja nga tumanyi batuli mu tulondoloba bwe tutyo nga tumugamba kuba mu nsawo muli twalinamu n'engoye ezo twali tugenze nazo ndala ez'okukyusizaamu kuba buno bufe twali tumaze obweteekerateekera nga ekijja kyonna tugenda kwambalagana n'abantu bano mu ngeri yonna esoboka. The following day bwe baatusooka ntukubira kufe tukyanywa kacaayi kaffe awo mu jjinja awo mujja bamugamba ffe tutuuse tuli mu wano jjinja twakedde nnyo nti kale bwetuuka tugamba tuukawa tutuke mayuge tubakubire nena enkola yaabwe lwaki batugamba tubakubire baagala bw'omukubira then ababbi be bakole ki basembere kati olunaku lwe baali bagenda otubba olwokubiri tusimbula twetekese bulungi nnyo tumaze okukyajinga amasimu gaffe gajjudde tuwayalinze ebyuma byaffe bituli mu matu biwuliriziganya security yaffe yonna kakasa nti eri kiriya tuvuga kakati kuno tetwaba latinze kubanga jjuka twali tumaze otegeerawo we wafaanana tetwetaaga ate wa boda tulagirira naye twabakubira kubanga ffe tukimanyi nti mu kubakubira ayita banne basembere katuvuga piki katutuukawo era enkola gyemu gye twakozesezza eggulo limu wa boda nga parkinga wali katono ngaalinga wa boda kumbe tuli naye mu system ono omukozi wa kampani ya Kimbowa plates nga tuli naye mu system nga boda agitunuza buyi buli antuukawo nga mugamba oli otya wali musimu oba ojjukira ababadde ba following emabega yaŋŋamba ye Azizi ate wano nziramu mubuuza amannya kozi wanga amannya gwani yaŋŋamba nti ye Habudu ŋŋamba naye saamugamba nti waŋŋambye Azizi kati tugamba tumubuuza jjajja era aliwa jjajja musanze bakamuzaayo mu ddwaliro n'ezo sente muzireese nimuga yisente zino kati jukira mu wanene bwe twali ku pikipiki twateekawo enkola ey'okubasika eriyo nze nali mpesa ensawo nono nga yesa ensawo kati omulenzi ono bwe yatulaba nga tutuuse n'aleeta akafoomu n'atulaawo waweeru kati nensumulula ensawo yange eno gye nalina nembeera ngajjamu sente nga bibando bwe biti neŋŋamba no naye aggulewo eyiye kati nembeera nga njola muno naye nga tumukubye omugongo naye nga yalaba mikono nga gikola bwe giti nga giteeka muno nga gikola bwe giti nga giteeka muno kati ye obwongo bwe ne bumulowooza nti sente tuzaawuzaamu ono ayina koza ayina nange nakoze nnyo so nga ntuuka nga mwebale kujja biki ate nawe naye lwaki tazze kubanga amaze olaba olina ki olina sente zemugamba awo yewa boda tabyetaagisa bino ono era amaze oyambadde jaketi ze biki buli kimu nga tuugira nga tutuula nga mbuuza sente ziriwa nga mugambe nga nzija nsawo ku mugongo nga ngiteeka no mu magulu nga enzange zizino gwezo ziriwa ate yayingira mu nnyumba aleeta ekiveera nga ngamba naye kakati nina kusooka kubalaza kubanga baŋŋambye mu abantu b'e Kampala muli bayaaye nze sisobola kwesiga nga zisoose kubalazizo nsooka kola ki kulaba zizo nga nange nkwatamu bwe nti nga mugazizi ne zange kuba twali tumaze okusiringako sente kungulu twasiringako akeetaano kungulu ne wansi ne tusibako ne rubber band obusiru bwabwe bo balowooza mbu naffe zaali ki zaali sente naye nga naffe twali tukola ki twali tubasika eriyo akati abasiru bano bajja kubba abafala naye abagezi bajja kubabba kati nga tugamba noli na yajja kuba yakulabe ne sente ojjukira nga agandi nawe jangu nekugamba byoteeka sente mu nsawo ate jensigaze ndala so ne mugamba ano muleke so pichi yono yasigala eri ng'omuliro mweguyite yagizikiza naye ekyateekesaawo ono abeere nga ali ku alert alabe ani ava side wa ani ava side wa era ntandika omugamba kati leeta ezizo kuba kati awo ntandisa okambuwala naye atandisa okukola ki kiri awo kyefuula kizolozolo kiringa kizondozondo nti sibimanyi ebyamu kati mugamba leeta sente nkwata mu kisawo mbeera nga ayagala okukwata mu kiveera nyimirira bwe nayimirira ategeera nti nkoze ki nti mubuuse awo watandika olaba abantu nga natandika olaba bava mu bikajjo bukajjo bwasukaali bavaayo kati jjukira twalina bye nga twekonectinze twewayalinze nenkugamba twali connected ng'ono kyayogera kyonna mba nkiwulira okuyita muno mu talkbacks ze twalina naye nga ate bota nga kikigei tekimanyi nti kikola ki nti tulina nti tuli connected yalowooza nnamu bujasi bu earphones obwa bulijjo kumbe
nga ntaddemu talkbacks ono kyayogera mbeera nkiwulira nga naye ffe bitwogera wano abiwulira kati atandika okulaba abavubuka bafuluma mu bikajjo ngamba wayi mbeera ekoze mbeera etabanguse pikyagijja ku stadi etandise otokota ngamba nti omanyi kiriwo baabano bazze wabula dduka ojja olinnya epikipiki tugende kati ensawo yange aŋŋamba ebyo ensawo ngisiba bwenagisiba nengiweka nendulaba abafuutuka eno nga balinga 30 abava emangi kumbe peki yorodi yali emaze okutandika ate kyatukola obulungi nti webabeera waali walamu bulungi nga nziruka nga mbuukira piki nga tuvuga piki sajja nga batuteekako abatugoba nga batandika n'okkuba enduulu ababbi anyway tutuukira ku ka poliisi Bulanga Police Station. Bulanga Police Station Uganda. Kyera kinagaye nti abasirikale aba police mbanga temuli mu kino muveeyo mulwane bamutereza erinnya lyammwe bassa ekyo mugende Bulanga mugende Mayuge mukwate ekyali ekyo kyonna kuba buli ali ku kyali ekyo mubbi. Tutuuka ku police tusangawo omusajja buye ose tumugamba afande tubale tuze eno abagala kutubba kuliko ku kyalo kuno ababbi ne tuze kola file ewuwo tuze kola statement tebatubbye ne baga tukolako bulumbaganya ng'atubuuza sente muzirina sente muzinazo mugamba ye sente tuze nazo tuzirina wano mu nsawo ng'angamba yagamba nze stupidly ng'angamba zimpe nzitereke wano kubanga bagendera kubakwata bazibajjeko ne ngamba ate nga ndi ku police ate nzikuwe ezange ezali nzibe kati nga ngamba olaba ekitabo ekyo kyonna kijidde mu misanga abantu babbi bulunaku babba abantu ab'enjalo ate abantu baveeyo mu Kampala yakati wandibadde kyokka omusirikale simanyi linnya lye tali mu uniform sirabawo wadde emmundu naye nalabawo ebigatta bya poliisi n'akapoliisi kaliko ebigambo Bulanga Police Station kati yatoolola emanju w'akayumba kaabwe akuba essimu si gwoba gwamuwulira yali manju ng'akuba essimu agamba ki nga wagamba mbu kwanjogera nti baabano mujje bali wano ku poliisi ne sente bazirina ayita bali kati mu kubayita era pekiddamu imini abalaba batandise okusembera abayita akoleeza piki ono ngamba nti baabano bakoze eki baabano bazze ku poliisi twaddukawo nawo misinde nga tugenda mu kugenda tusanga n'omusirikale ate naye gwe twageze okufunako obuyambi ate naye yatugoba bugobi naye n'ateekako emisinde okutufubutu ne tukakaza nti nno ekyalo kyonna kibbi tusanga abantu abazze n'emmotoka nabo bazze kubabba tubasanga bali mu kukuba motoka yaabwe tubabuuza mwesi ate kuno kuliko abafere ndungamba mwe muwedde anaffe gye tuva omusirikale ate nyini gwe tubadde waleeri nga tuteyo keesi ate tuddamu tumusanga wano eno ku kyalo kyekimu abantu bali mu kuba abantu abagidde emmotoka nga naye kwali yefulambu abavuka abagoba mwe lwaki mubaana abantu ate kati mubakuba mwe babbi ate mubakuba ate nga mwe babbi netugamba n'omusirikale kikaaki so obaka omusajja gwe twabuuza ate mugamba ki ekiri ku kyalo kino n'atugamba bonna babbi na ku kyalo kyonna abantu bonna babbi naye temusobola kufuna buyambi mba mwagala ofuna obuyambi mugende ku poliisi eyiganga Bulanga main police oba sekyo mugende Jinja naye ekirowoozo kyanzida nenga ngendeka ejjinja nkole fayiro naye era nangamba nti kyogenda okola bajja tuuka wali babakwate babagambe nti kati mwe babadde ababbi katubasibemu okwana akaseera bamale babatwaleko ebyammwe so bwetu wetusimatuka obubbi wetusimatuka okutufera bwetusimatuka abafere gwe wenna atanaba kuferebwa bwe batwe bakola akubira essimu n'akugamba nti sente empitirivu nnyo twetaaga kuzivunyisa naye mbw azirina aligiyiganga simanyi aliwa eyo gye batugamba eyebulanga beetaaga omuntu abayambe bo tebabimanyi ebyo ebya kompyuta simanyi ebya sente za dola actually mukusooka yaŋŋamba we yali ankwesimu yaŋŋamba dola egula sente menga ne mugamba 3 naŋŋamba kale kakati jangu waliwo dola ziri eno omwana azirina so bwe batwe bakola
bwe munakkiriza ne bababba ffe tubalabudde munakkiriza ne bafera ffe tubabudde naye nga poliisi amagye CMI iso n'ebirala byonna muveeyo mutaasa abantu ezo poliisi zemugenda ziri mu byalo eyo abantu ekyalo kiriko ababbi ekyalo disitulikiti omuluka bonna babbi buli gogezaako ne chairman kubanga twagenda ne wa chairman nga tumugamye ku nsonga agamba baana bange muve kuno mugende bajja nakubatta neffe twali confident nnyo kuba kitwajja twali tukimanyi twali tumanyi nti bano baffe nga twagala kumanya obufere obwo bwaye busibuka so poliisi bamwagala tubayambe tubatwale wali abafere abo oba ku kyalo ekyo tujja kubatwalayo naye ng'obufere bwo mu ggwanga bungi nnyo ekyo kyokka tukibabuulidde mubeere abantu mbeere alaati teri muntu okukubira essimu n'akugamba mbu nina $3 wano ginemye okuvunjisa mu Uganda eno ng'oyo abeera mu nsi eki njagala onnyambe $3 ddala zivunjisa simanyi bazivunjisa oyo n'akumala oli n'akubira n'agamba waliwo n'ababbi abalala ne bagamba simanyi nyamba nzinise ssente ku simu yo naye nze koze mu nsobi nyamba ozinzirize bw'oteekamu yingamu password ebiki kati ate abo nga bakufere baagala kutwalirako ssente zo kati wali abalala bo abatuufu n'obufere nabwo bulala bo kituufu bazikuweereza asobola okuweereza $5 ku ssimu n'akugamba nkoze ensobi nkuweereza ssente zibadde zigenda wala naye nyamba oba soka akweza na nyingi aizo kweza $10 nga 10 nga zazi kueleza za ddala nga oziraba na kwa account yo account yo zeyongedeko nagamba bwati bo nagamba nyamba zinzize kale nzizake $10 kale nzizako mukago sigazeekena naye muri bo ina mu ekinoga ogamba kale kan custom padde kena za sikoleredde kanzi kudisa nguonyigamu password yo kumbe eribo system yabwe simu ebera ready waiting abaine ebintu bibanyizenyize bwonyiga password yo nogimaleyo bwe papa nonyiga yes n'akasente koko nako olina ku mobile money konna kati obadde inako za kibiina obadde inako za mulimu obadde inako za hardware obadde inako je mukolera abo baziteresa gwe sente z'abandi zonna nga zigenda bwewe bufere obuli e Uganda obumukubbo so buno obwe bulanga bo tubugenzeemu fo twagenze ddala paka wenyini tutuukawo netwafuna buyambi tugeza kwenda ku poliisi eri nabo ekolagana nabo tutigana naye ffe ogwaffe gwakubuusa bana Uganda kale mwebale nnyo abagoberera subscribinga likinga sharinga bakugulaga ebintu ebikwataganako bwe biti ayagala ettaka banaffe abagambe nti aba Dream Estate Developers bagambe nti bakoze discount munaku zino enkulu bobadde ogula plot ku $2 bagambe nti mu kino kato gifuna obadde ya $2 $2 ogifuna ebadde $6 kato gifuna ku $5 ebadde $12 ogifuna ku $11 balina plots nyingi balina Bukerere balina Kasai balina Mayanga balina na Chifuma balina Ddundu balina ebitundu ebitolodde waawo balina ezekyapa balina ez'okutaka lya Kabaka Mairoland n'ebirala byonna gende Bukerere Katale oba kubira tone ku namba y'essimu eryawo wansi oyogereko ne tone akubulire ebikwatagana ku nsonga z'ettaka mu mbeera efaanaganako bwetyo nkugambye gwayagala okusanyukamu genda ku taxi club wali enansana yenze muzukulu wa Kisolo Martin Kimbowa nkwagaliza ate olunaku olulungi bye.